abanyi giriziddwa abalabali mutu saba mutu we contact yaba ndwe tsolo kusindikira akasente akatono tusonde vigeye banafu so banange chembangaza one musikale nga mwine sumu yes. Two musikale nga mulibalamu yes. Embera esobola nokusula eddalu yes. So buli omu bera support system ya munno bwe mulaba omu kumuna mwenga anafuye mwengate mwena mumuwa amaanyi mwengate mwena mumuwe esubi mwena ze wano bansikide ku kisaawe okumala esaawa 12 esaawa 8 bazimaze bambuza bibuzo esaawa 4 nange kenyini bansikide mu detention sente yomuki eyoku airport nasanzeyo si bannayuganda bokka tuli bangi abafirika omusango gwaffe lwe luno olususu lwe tulina Obusoso ze muzimbula. Namulabye chanda kunjata basimu tusosa. Nebatu gabana pabali waka. So ekine se wano kuba wasubi. Temugwa mu manyi banani. Mwe tubatu bagaza. Obusikala ngo limu kumbo sikala ngo ine subi. Oboza nye pati ya manyi bagaza. Temugwa mu manyi. Usikalenga muri focus. Na ine chira abaine su esimu ngamso ku access nga social media. Buli kimu chi reporting nge. Ndivade temanyi nti gye muli atemwe bannayuganda muleetege ne bannabba abakongo abagaboni ab'e Cameroon bonna okumanyika newankubadde twagala kuyamba okusooka mwe bannayuganda naye fight yaffe y'abafirika bonna bonna njaka obategeeza nti waliwo n'abaatali bannayuganda ye nga batusikirire nga bafirika bannaffe baagala okuyamba so musigale nga mwine subi bannange tetwebase kubalimu Mulekerawo kuposinga bigenda maaso temulekerawo kukozesa social media yammwe na buli mwana yenna gyali muba connecting nabo mumekinge sure tumanya nti onaali wano nesunze okubalabako nga muli waka kuba so n'obugambo bannange njagala basibula ate ngendeko ne mu detention center ena tetulekeddawo tetukoye nedda tukyali kukawefube waffe era mujjakomawe waka inshaalla Je ne vais pas Je ne vais pas vous dire. Kaya twala ebya arts and entertainment mu NUP Nubian League ne muganda wange akulira security ne muganda wafe oze yuze ne muganda wafe atenga registrar wafe Kampala Central rebi nabalala bangi ndabe kubalala naye temugwa mu manyi wade nga tukola kyetusobola obuvunanyizibwa obubakomyawo nga bannayuganda buli ku gavumenti temulekerawo okubanja gavumenti ya Uganda bakomyawo waka ate nebamutuusewaka Kuzo kutagenda mwini kumu. Ya watu kwe waka. Kemwela vina musikale nga mubanja wana mwe. Koleli si ya manya. Mujishea ringe. Kuberenga tuwa manyi. Buli wongu nina muzikiza. Obera mbuzibu. Na hibwe baba nga manyi. Kundi, nekundi, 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 nekundi. Jari kujia kusikala nga tuwa manyi. Bata ya mwe vale nyomwe vale yeda. Nandi akadenyo kusikala nga chali na mwe. Yeah.
We want to wait for those ambassadors to come. We want to check some. We want some of them. We want some of them. We want some of them.